oyo abeera yagisibye nnyo oba biri ebintu bibiri, eiza yagisibye nnyo kaserengeto n'alemera bureeki, oba si ekyo nga baagireze bureeki tayiti nnyo, ekyo kigireetera emmotoka eyo okubanga ekola ki nga ebuguma duramu. Ate mu kubuguma duramu ekomekereza eyabiza emipiira n'olwekyo driver w'emmotoka ayabye emipiira nga tamanyi gyabika gitya kiba kivudde ku ekyo ebiseera ebisinga bwe giba nga gibadde miramu kuba waliwo ebipiira ebivundu olwakazito nga kijja kwabika n'olugendo naye newabeerawo omupiira negubeera nga gubadde mupya n'ogwabya. Ebiseera ebisinga kiva kusiba n'olemera bureeki motoka n'ebuguma mu kifo ky'okukozesa yingini bureeki ne gia gwe ng'okozesa bureeki mu kusiba ennyo duraamu emyuka mu kumyuka ebeera ng'omuliro kati epika omupiira guno ate ne gubuguma nnyo kati nagwo kyegukola gutendalirwa nga gwabika. Njagala okubuulizako nti kati avuga emmotoka eki ennene wa biki obuulirawo waba asaanye okuyimirirako okugamba nti mu nsiba yaayo nsobola okuba nga kino kyenyimiriddeko mu ntambula yaayo okuba nga neetagira embeera eyiyinza okuleeta obuzibu mu mbeera y'ekidduka mu ntambula yaakyo. Gwe atuwuliriza osobola okuba nga oyita ku nooti 759 emu nooti 79 noti